omukulembeze wammwe era president gwe mwalonda okulembera eggwanga Uganda Robert Kyagulanyi Ssentamu mulamu era ali bulungi abaagala nnyo ate era n'abasaba okulaba nga mwebeereramu buli kaseera abajjukiza nti entebe y'obukulembeze bw'eggwanga tujja kugifuna era temuggwamu maanyi temuggwamu ssuubi n'abajjukiza okulaba nga musabira eggwanga lyammwe Uganda. Bakadde bange mwenna Mukama mulungi ekiseera kyonna era tusabe Katonda atusaasire. Bakadde bange mbalamusaako nembebaza emirimu gye mukola mwebale nnyo mwebalire ddala era tubalamusaako nga National Unity Platform mwebale kwagala kibiina kyaffe ekya National Unity Platform mwebale kwagala President Elect of the Republic of Uganda Robert Kyagulanyi Ssentamu twebaza abo abakola emirimu egy'enjawulo abatali nga tebalina kigendererwa kyonna kye baagala wabula okukyusa ensi yaabwe abali wano abali ebweru ba coordinators baffe abakulembeze b'ekibiina naawe wenna olina kyokola abateekamu ensimbi abalina kye mukola kakati mu kaseera kano ndese amawulire okubategeeza mu butongole kiki ekibaddewo ku mmotoka ey'omukulembeze wammwe His Excellence Robert Kyagulanyi Ssentamu President Elect of Uganda, the 10th President of the Republic of Uganda. Bakadde bange mbategeeza nti olunaku olwaleero emmotoka y'omukulembeze waffe His Excellence Robert Kyagulanyi Ssentamu twabategeeza bulungi gye buvuddeko nti tubadde ne bannamateeka abaffe abakulirwa Council Geoffrey n'abalala abaawa Mary and Company Advocates. Bannamateeka abo baasaba nga kuba URA yavaayo negamba nti twagala kuddamu tulabe nga tukola kye bayita re-examination okuddamu okukebera emmotoka eyo. Tekyatuyisa bulungi nga tulowooza nti yakebera dda naye mu kaseera ako balooya baffe nga URA emaze otugamba ne bawandiika nga basaba bawaayo proposal nga bagamba URA bwe muba mwagala okuddamu okukebera emmotoka y'omukulembeze w'eggwanga eyalondebwa bannayuganda Robert Kyagulanyi Ssentamu ekirina okukolebwa kye kino emmotoka eyo ekebererwe waka emmotoka eyo bw'eba ekeberwa wabeerewo abantu kubanga tetwesiga mbeera yonna gavumenti eno beyinza kutuusa ku mukulembeze waffe. Awo nno jjo ly'abalamu kooti neddamu negaana negamba tekijja kusoboka wabula ekyo kye mulina okukola mugende muteese ne URA mulabe ng'emmotoka eyo ekeberwa. Olunaku olwaleero wabaddewo meeting ey'abakulembeze aba National Unity Platform ne bannamateeka abawa Mary and Company Advocates ababadde ne Council Geoffrey. Ekibaddewo kibadde bwe kiti ffe nga National Unity Platform tukkiririza mu mateeka era tufugira tutambulira mu nkola ey'amateeka. Tetulowooza nti emmotoka eyo twagibba bubbi, tukimanyi nti ya mukulembeze waffe era ye is personal asset. Bannayuganda abali ebweru n'ewalala abeesonda ssente ne bagimugulira. Awo nno mu lukiiko olwo ne tuteesa okulaba ngeri ki gye tuyinza okukolamu omulimu ogwo gutambule bulungi. Awo nno bakadde bange ne tugamba nti emmotoka ya His Excellence Robert Kyagulanyi Ssentamu bwe babanga aba URA nga tebalina mutima mubi gutaagaliza gwa bubbi bukenuzi bukyayi nti bakyawa Bobi Wine kaakati emmotoka eno katugitwale mu URA naye aba URA bwe tutuuseeyo kiki kye twagala balooya kye twamusabye president kye yamusabye ow'ekkumi yamugambye nti ekisooka bakkirize nga bagikebera wabeerewo abantu baffe naddala ab'omukulembeze be yeesiga okulaba nti tebateekawo butwa tebateekamu bintu byanjawulo tebabbamu bintu. Emmotoka zaffe ze twaleka e Masaka babbamu obutaalataala. Emmotoka ze twaleka e Masaka eya president eyo emmotoka gye mumanyi eyo babbamu ebintu eby'enjawulo n'amasimu ne bagatwala. Ne tugamba abantu bano tetubeesiga naye kaakati ki kye tugenda okukola wabeerewo abantu aba National Unity Platform abakulembeze omukulembeze waffe beyeesiga ne bannamateeka bakebere emmotoka eyo. Ekyokubiri emmotoka eyo bw'eba ekeberwa eweebwe respect ng'ey'omukulembeze yalondebwa ow'eggwanga Uganda. Si buli takataka aveeri ajje nga ayingira buyingizi kubanga embeera y'obutwa nnene nnyo. Awo nno Council Geoffrey ne ttiimu eya Mary and Company Advocates ne tugiwa ebiragiro ne tugigamba mujjukire nti eno emmotoka ya President Council
ene motoka ya president abantu bangi eyo mu URA ebadde balengera bulengezi Bobi Wine nga atambula kati oline bwafuna mukisa kukwata ku motoka ayinza okuteekako byatadde kubanga bamwagala nnyo n'aba URA kati mu mbeera eyo kyetwagala ekuumibwe era mulabe nti ekebererwa bulungi bakadde bange olumaze motoka nesimbula ku kitebe ekamwokya nga meeting ewedde emotoka eyo nevugibwa paka ku URA enakawa emotoka eyo bwetuuse eyo etuuse bulungi era twebaza bannayuganda abaana baffe ab'enjawulo abagigendeddeko n'abo bennyini betwagambye nti mugende mubeereyo kubanga obutwa bungi Bobi Wine vice president ow'ekkumi bannayuganda gwe balonda bamunoonyeza engeri gye bamutuwa obutwa so ne kikolebwa bulungi ne tubagamba ekisumuluzo ky'emmotoka in case nga bagambye nti emmotoka eyo in case nga bagambye nti emmotoka eyo in case nti ejja keberwa lunakula temugeza ne mubawo ekisumuluzo bakadde bange emmotoka netuuka bulungi ku URA essanyu libadde lingi nnyo ku makubo yonna gyeyise ng'abantu bayimba kimu Bobi Wine our president mwatunga talina mu mmotoka kikulaga kimwami Museveni nti bo bannayuganda mu bwongo bwabwe bayagadde Kyagulanyi ate ne bamulonda ku bukulembeze bw'eggwanga olaba emmotoka ze ziyitawo buyisi ekyo ne kigenda esijja kanve bakadde ba kuba ndi mu bawa updates ku mmotoka eya president elect of the Republic of Uganda kakati bwe batuuse ku URA abasirikale nga nabo baagala kuyingira buyingizi mu mmotoka bannange nkulabidde omusirikale mundu ajerabidde ne wabweru ayingire mu mmotoka atuule kani imagine omusirikale wa Museveni abakuuma ku URA badduse emisinde bwe balabye emmotoka ne bagala nange kantuulemu ntuule Bobi Wine waatula kyekyo that's what I told you Mr. Museveni nti Bobi Wine is like ezunzuzungu bumeranga nti Bobi Wine zuzungu bumeranga kigambo kya Lulatini oli mukambwe era abasirikale ne bazabaana baffe betwasindise ba Deniste n'abala nongasewo start leka eno motoka ya president elect of the Republic of Uganda Robert Kyagulanyi Ssentamu Bobi Wine emmotoka eyo eweereddwa respect salute zivuze buli kimu ng'ey'omukulembeze bw'ebeera era namateeka Kanso Geoffrey twamugambye we balina okugiteeka mugezeeko okulaba nti ejjayo ekitiibwa ky'obukulembeze bw'eggwanga obwa Robert Kyagulanyi Ssentamu bakadde bange emmotoka ne bagisipaakinga mu warehouse nga teriraanye motoka ndala ng'ezaba president bwekola ki bwebeera balooya ne bayingira munda balooya bwe bayingidde munda ne bawandiika ekiwandiiko ne batuula n'aba URA ne batuula n'aba URA bwe bamaze okutuula kakati ne bawa bakulembeze naddala aba National Unity Platform be banaaba bakkiriza bakadde bange munansonyi waliwo abadde akuba bannaye ekisooka emmotoka eyo erina okukeberwa nga waliwo abakulembeze ba National Unity Platform ab'omunda president be yeesiga ab'omunda nkiddamu ab'omunda ne bannamato era driver Bobi Wine talina gw'alina kuwa kisumuluzo era ekisumuluzo ekyo nga yalina okisigaza mukitegeera that is the security alert ekyo kye tubadde tubagambako nti kati tuli bamalirivu okuuma Kyagulanyi awo nno ekyo bwe kiwedde ekisumuluzo ekyo ne bakiwulira aba URA ekirala ne babagamba nti olunaku lwe mukebera emmotoka eyo bannamawulire balina okubeerawo balage ensi yonna nti emmotoka eri mukeberwa kubanga emmotoka si ya Bobi Wine ya bannayuganda bali abasasula ssente abalonda president ekyo URA ekiwulira ekirala ne babasaba emmotoka lwenajja enguudo zonna zigalwe ezijja enakawa kubanga emmotoka ya president eyo yeetaaga ekyo ne bakigaana URA ebage no we cannot allow that ekyo ne tubaseleka ne bafundikira nga basazeewo ebintu bino wammanga bakadde bange ekisooka bakadde bange emmotoka eyo egenda kukeberebwa ku Mande essaawa 4 emmotoka egenda kukeberebwa ku Mande essaawa 4 inga president Kyagulanyi beyeesiga bali banfanfe abatasobola kuleeta buno obutwa abatasobola kutamatama nga weebali bwena bekebererwa media coverage zina okubeerawo ekirala bwe banaabekeberebwa ekitiibwa kyayo kirina okuggibwayo awo nno
abayuwarayo ne batusaba ne batugamba emmotoka eyo esigale bwe bagambye nti emmotoka esigale bannamateeka ne bagaa tukoze tutya ne bajjukira kiri pulezidenti kyataddemu biwandiiko nti ekisumuluzo duleeva wange yasigala nakyo ekisumuluzo era duleeva yasigadde nakyo emmotoka nesigala nga nsibe bulungi era mmwe abayuwara embalabula eri emmotoka wewepankirako nti ogimenye kubanga twabagamba oluggi lwayo lwakolebwa mu Roma kati wokwatirako eri pulezidenti abakulaba asika ali ekisumuluzo bwabeera nakyo naye muhozi mulaba agenda ku mmotoka yange tugenda kuteeka ku social media tukulabise muzeeyi sabit buli kubogenda ali muyinza okuyita mama fina ne mukola ebyobulogologo ku mmotoka ya president. I tell you dear brothers and sisters, tubalaba era Bobi Wine atula butuzi wali magere president elect nakwata wano nagira ti katusoke tulengere kyekiri ku mmotoka nti mama fina aleeta ebirogologo. Mama fina mukadde wange wetuuze ene mmotoka ya president elect eri wali naye kati ye wali ku remote alaba ti mama fina nanga balina bye baleeta kakati wano nga screaming aga katongole ono muteekeyo ku mpewo kakati no mama fina weewumuzeeko ebirogologo yonna temubikola mmotoka ya president. The president elect of Uganda Bobi Wine, as I've been telling you, nti emmotoka eno obutwa muganda wange ne bwobanga ozze n'obutwa ne weekwenya ku mmotoka tujja kwogera kubanga eri abalaba mama fina tebageza ne bakuteeka mu ntyaba balamu emmotoka eyo mukimanyi mugenda kwefunisaako ebifaananyi mubiteeke ku social media mwaguze emmotoka. Don't bother my brother ogenda causing problems ku family yo kwa Bobi eri kati tubalaba bulungi ku wali kuyunula wali ku ene bannaye emmotoka eno Katonda yagikola yawange emmotoka n'ateeka mu buli kirungi ekyokunsi. Abayuwara tugenda kukola program n'abo mu State House wa Mwami Museveni n'abaawa tubawo obudde mwekubiseeko ebifaananyi ndoza ku Monday nga bamaze ogikebera naye tujja kugoberera program eyo n'ateekebwa baminisita Nakiwala Kingi, minisita Kiwanda tukole program mujje mwekubise ku mmotoka eyo ebifaananyi kubanga ekyo kijjukizo nammwe mufune omukisa guno. Tefala tugenda bakyawa tetugenda bawalana nti tugenda bawa oli pulezidenti wammwe Robert Kyagulanyi Ssentamu yagenda obakulembera abapoliisi abamaje mama fina tetwagala ddogolyo ku mmotoka ya president elect Robert Kyagulanyi Ssentamu, the elected president of Uganda, the one and only, the elected president of Uganda, the one and only styled president of Uganda, canoting once, the one and only, the styled president of Republic of Uganda. Bana Uganda kike tubasaba ene mmotoka yammwe tubasaba tubeere bakakamu mikwano tubeere bakakamu emmotoka eyo ku Monday egenda keberebwa era bwemala okukeberebwa eddeyo mu make magere sente gavumenti ya Museveni saagala muswale muyinza okugamba tugenda kuleeta sente nyingi fe tuba tunulidde n'eriiso George emmotoka eyo yasasula dda waliwo kye bayita double taxation tekikkirizibwa bw'oba osoma fiscal policy n'ebirala fe abasoma ebitabo atalinga Museveni bakozesa bano abali awo bwe batobe bati fiscal policy eraga bulungi double taxation kibi era kikyamu era ne kati bye muli mukola bikyamu naye fe olw'okubeera tugoberera enfuga y'amateeka tubagamba nti ekyo tetugenda kikkiriza. Ezo bazita live updates era buli lwe mundaba nga nzija mumanya waliwo ekigenda mu maaso. Omukulembeze mu wiki ejja ajja kwogerako eri eggwanga Uganda. Omukulembeze agenda kwogerako eri eggwanga Uganda. Nubian Lee yalondeddwa mu Kitalya prison okubeera nga kansala. Abasibe bamulonze. Nubian Lee yalondeddwa okubeera kansala w'abasibe. Big up Rasta Nubian Lee. Nubian Lee ye kansala ekitalya. Bakadde bange twagenze ekitalya ne katuka tubategeeze kiki ekiriwo mu mbeera ekitalya. Ekitalya tebakyakkiriza mmere kugireeta kuva bweru muceere na biki. Tutwala sente. Bwe tutwala sente ne tugula ku kantini yaabwe, kantini eri awo wabweru. Bakozewo edduuka lyabwe manyi kati baagala babadde balooza mbweno gye tuziteeka abweru tubafiiriza. Bataddewo kantini yaabwe mwe tugula ebintu era n'abasibe babateereddewo akawunti kwe tusobola obbateera akasente. Naye mbagamba ekigambo kimu, Nubian Lee mugumu nnyo. Nawe munna Uganda beera mugumu nga Nubian Lee. Muganda ffe Edi Mutwe mulamu
gyali naye omutima gukyali mugumu yadde omubiri gunafuye. Dani Magic mumusabire, Bobby Yanga, Sky Soldier, Mbogo, ono Museveni must go, bamuyita Brian n'abala abaana baffe gye bali. Gwali eyo ng'oyagala okutegeera ku bigenda mu maaso mu Kitalya, mukadde wange tukwaniriza, tero bbawo enamba yange y'essimu 0702 22 27 58 0702 22 27 58. President wamwe Bobby Wine bana erinnya muliwomese nga mulyogera Bobby Wine. Bwoba yogera Kyagulanyi nga Kyagulanyi, nga BBC bwe boogera Kyagulanyi, Bobby Wine. Ekintu kinyume. Is the elected president of Uganda. You know, people, wake up. Abasajja bibaluma bali kuno Bobby Wine baamulonda atagenda kulembera Uganda. Bana emotoka ekisumuluzo tukiina. Temutya, don't be scared, Vivi. Don't be scared. Ekisumuluzo driver Bobby yakiina. Tatuso emotoka jiguleyo oyina okuleta gulunedi okuva mu America okwasa olujjo olwo. Era mbalabula kumande mugeze mukole ebyekisiru mulemere emotoka eyo. Wallahi ya Mungu nze babulira nze Katongole. Wallahi ya Mungu mulemere emotoka ya president. Mulemere emotoka ya president. Munaba mutubulira. Bana Uganda tubebaza nnyo mwebale kwagala president elect Bobby Wine Kyagulanyi. Bana Uganda mwebereremu emotoka eyo mugirabye ebadde itabuyisi kukuba ensi n'ekuŋŋaana. Can you imagine nga president tebali tadiwo kati oyo ali eyo mu bano abatabani ba Muhoozi bano abaana bano abatambula ekyo mukirabe. Mbebaza nnyo okwagala eggwanga lyammwe, okwagala ensi yammwe. Katonda asaba abawo omukisa. Mbategeeza gwagala okwogerako nange enamba yange 0702 22 27 58. James Mubiru olwayo tutudde ne famire ye tunoonya engeri gye tufuna production warrant kwakomawo nga 13 asobole okuteebwa. Tuli mu bikwasaganya ne muganda waffe James Mubiru tumufaako. Bakadde bange saa mugwe mmanyi Mubiru omulwanyi oyo tumufaako. Bakadde bange mwenna abalina kye musobodde mu struggle ne mukiyamba eri national platform. Mwebale nnyo president abasiima era tubasabira nnyo mikwano. Abonna ba bloggers abakola omulimu gwa struggle tubasiima. NUP everywhere NUP awo no kye tubagamba era temugwa musubi terabatisa tugenda kufuna obukulembeze bw'eggwanga. Gwali mu America ogenda kudde waka, ali mu UK okomewo, ali ludda wakomewo. Tutambuze ekigambo kimu okwagalana. Bayibuli kyetugamba tetwerabira Katonda, tetwerabira mbeera yonna. Mr. Update bannange maze okutwala obuyambi wa Mr. Update obuyambi abufunye n'akasente neka mulekera. Era Mr. Update bambi ebintu yabadde yabigabye dda bwe bamugambye nti kooti egize olwokuba musajja mugabi ne mukomera kye yakoze n'akwata kwabadde Katikkiro muwodi mu abadasula n'akwata omukyere gugwo sukali yuyo obuwunga mu bitwale byonna n'abibawa. Yankubidde essimu eggulo ekawungezi waliwo omukwano gwange ali eyo gwe bakozesa n'angamba muganda wange ebintu nabigabye n'akaswaki n'agamba Seggirinya ogaba otya akaswaki munnabigabye ne sukaali kaakati tukoze tutya ne mga tofaayo. Bannayuganda bakwagala. Nebaza bannayuganda abayimiriddewo era Mr. Update obuyambi nabutuusiza bakadde bange. Ebirala bye tutasobodde kutwala olw'embeera y'ensimbi tugenda kuba tubitwala mu kaseera katono. Gwagala okwogerako nange enamba yange 0702 22 27 58 0702 22 27 58. Ekisumuluzo tukiina tetusobola kibawa. Bannange mwebale kunjagala mikwano nange mbagala nnyo. Katongole Julius gemanya. Mukama Katonda abakuume. Ndaba kwe muli bangi naye mbatumirako bambi. Thank you very much. Abasibe bano tubabereremu. Tuberewo abasibe bano tubeere nga tubayamba mu mbeera yonna. Bangi tetulina bwe tusobola kubeera nabo era kyovola gwalina koyina osobola okkawa ekibiina kya National Unity Platform ne tubeerawo n'abasibe kubanga kye kisinga obukulu. Mukama mulungi ekiseera kyonna. President waffe Bobby Wine mulamu.
era mumwagale nnyo mumusabire abasobola okusiba musibe abasobola okukola kyonna gwali eyo ngaaliwo omwana gwe basiba ng'ali mu mbeera sinungi mwattunkubira ku simu yange eri 0702 22 27 58 0702 22 27 58. I'm called Julius Katongole, the one and only ayagala